Kagama TV amawulire genninawo nti abaana bangi abeewandiisa abaana bangi abadde basobola okwegulira air ticket abaana bangi abadde ba mu bulumi abadde bagamba nti kale katumale gakola kintu kino mu bulumi nabagamba nti ennyonyi gye baateekawo egenda kubeera y'abantu 18,000 naye abantu abaali gye salinga n'abasomera mwalaba obungi bwabwe bwe bwali baali bangi nnyo. Naye nga nsuubira ekintu kino mwagenda okikola era mwali mukimanyi nti abantu abali omaani baana bangi nnyo n'abaana be Jordan kuba mwagambanga mwenda Jordan, Bahrain, Kuwait, Oman bonna bagenda kubeera nga badde Uganda. Abaana be Jordan Eva babeera batukontaktinga tuli tutya banaye mwatwerabira ate naffe information gyetuwa kati nga wano ku channel tubeera tulina gijja ku embassy kuba embassy tukimanyi basebo mukola organization naye mukola organization ate mumanye nti process eno ey'okugamba nti mugenda kutwala abaana ennyonyi y'abantu 18,000 eba temala bwe mbeera mukola ekintu kino mukikola omulundi gumu mugambe nti nno akati bane kale katwaleko abaana nga 5 kuba tesobola kubeera nti nno musobola kugamba nti nno omulundi gumu temujja kuddamu kuleeta lwa nsonga buli mwezi wabeera abaana bamala contract mukolewo process mukolewo program mubeere nga mugamba nti buli mwezi tujja kubeera nga tuleeta ennyonyi okubeera ng'etwala abaana abo naye kakati eno first lot okubeera nti nno emyezi gibadde ena nga tewaliwo kutravelinga kwonna muddire abantu mugambe naye mugamba abantu 10 nti buli nsi mugenda kujja abantu 10 mugenda bafuna noza mwakitandika nga temumanyi nti abaana bajja kisobola niye abaana abatalina tiketi webali bangi abaziina webali babosi webali ngenda kupulayingira babosi abawarabu abakontaktinga Kadama TV nga bonna babuuza basasuddewa ngenda kuzanyira amaloboozi kati abantu fe abatukontaktinga kuba waliwo awe nawulira omwami awo yali akola kwembasi n'agamba nti takyasobola na kwebaka afuna amasimu agasuka n'embisatu kati nze njja kwazikako essimu yange bw'oba olowooza abantu 3 abakontaktinga bangi nyinza okwazikamu essimu yange ate n'otya n'okutya naye ng'ate nze siri mukozi wa embassy kuba nze sisasulwa naye ate mumusasulwa aba embassy kuba akati okubeera ku embassy you get paid naye nze si getting a paid naye bw'oba olowooza abantu abakontaktinga 3 bangi olunaku nze njja kwazika ku ssimu yange then olaba abantu bameka abalina okukontaktinga ky'oba olabanga nasalako ningamba akati abaana bano kamba weko n'essimu zammwe abembase mukiwulireko wakati muyinza okubeera eno nga temumanyi kiki kyetufiiringa kati ngaffe abaana ne bakontaktinga abawarabu ne bakontaktinga buli muntu yenna na kontaktinga ngenda kupulayingira voice note oziwulira abawarabu babuuza tusasuddewa abakadama babuuza tusasuddewa nti ekintu owulira nga kikuzimbiddeko era nga nkubiriza abantu bonna bw'obeera nga toli muferenga ddala oyagala kuyamba buyambi ng'oyina engeri yonna gy'osobola okuyamba mu bakadaamu okusobola nga basobola okukubira essimu tukontaktinge Kadama TV otubuulire ebikwatako tubeere nga tukusukumira ku baana bano tubeere nga tukwatagana wamu tubeere nga tubayamba kubanga ffe tetubasobola ffekka tetubasobola ne bw'ogamba kito ne bw'onoogamba Uwera tebasobola bonna ne bw'onoogaa Calvin Rich Kayanja naye tasobola gamba nti bonna bonna abasobola naye ate singa tukola joint effort nitubeera nga tukola nti ono alina kyayambamu ono alina kyayambamu ojja kwesanga nga bwe tubeera abangi tujja kusobola okubeera nga tuyamba abantu that is nga temuliimu bafeere abaagala okuggyako abaana bano ssente era nga nziramu bagamba tewabeera muntu yenna abagamba registration oba okuyamba n'akusaba ssente toyina muwawadde n'ekikumi bw'oba oyamba yamba bw'oba tosobola kuyamba ng'oli after money tojja kansooke playing the voice note season then osooka owulire biki abawarabu bye bagamba ne bakadaama abamu naye kan kupulayingira zino ez'abawarabu abatukontaktinga ngenda kupulayingira ntono nnyo olabe batukontaktinga kibeera kitya fe abantu abatalina mu process eyo wabula abafuna information from the embassy njagala owulirize hello so we have we need you to make reservation for a flight from Oman to Uganda. We have one housemate, she's working here. Can you make this reservation and tell me the timing? Assalamu alaikum, مدير كيف الحال؟ مدير انا اريد واحد تيكت from Muscat to Dubai to Uganda or direct from Muscat to Uganda or anyway from Oman to Uganda this month or next month
Anytime we have available, tell me. I have some Ugandan heirs, like my sister, going to the Uganda. That's finished work in Oman. Now we want going to the with your family. Okay? To register. How I can the register? But you're not allowed to register now. How I can register now? I'm going to the office or email or number like that. Abantu abo bonna balajana nga bwe mbawulidde. Amawulire ge nninawo gagamba nti ennyonyi. Ennyonyi yajjudde. Ennyonyi ya Oman yajjudde kati omuntu kyasobola na ku bookinga ticket. Wabula abaana basobodde okubeera nga batoba okunvisinga babbosi baabwe okubagulira ticket. Kati kitegeeza nti ate kakati ennyonyi ejja ate era bagenda kuddamu process y'emu. Weewandiise simanyi COVID. Gamba bosi wo akulete ku office. Gamba bosi wo akole bwati ne bwati. Waliwo n'omwana abagenze ku office awo ne babeera nga tebafunye bana abantu ba tours and travel gye batugamba fortune. Ba abaana basasudde bangi, bangi abasasudde. Era nze wano we mbadde nsabira nti bane bwe mbeera nga mwakozesa kati ng'oba Fly Emirates. Mbadde mbasaba nti mwali bagambe nti engeri abantu gye bali abangi, lwaki temutuwaayo ennyonyi endala nga ssatu oba ennyonyi endala nga bbiri. Kuba olwedde waliwo abaana abasasudde. Nga bano bo bakutte bukwasi ssente tebaabagambye nti banayo ennyonyi zikoze ki nti ennyonyi ekijjudde nga bo bakikoze bukozi tebagamba ffe katufune ki katufune ssente bajja kugamba nti alindako flight ejja naye nga jjukira nti bano abaana olwedde ababadde bazze okuregisteringa bali ku tension okuva mu babbosi baabwe. Tetugaanye waliwo babbosi abaagala okubasasulirako naye ate waliwo ne babbosi abatagala basasulirako ng'ono ayina engeri gy'akikozeekozeemu n'agamba nekansasule nve wano. Nwabeerawo ne problemu ya gundi eyo quarantine centers ne mugamba eza private quarantine tukyogere ntukyogere kuba ne tutakiddamu. Naye amawulire agaliwo gagamba nti ennyonyi yakoze ki ennyonyi yajjudde kati ennyonyi yajjudde abaana bano bagenda kukola batya kitegeera bagenda kukola batya ennyonyi bw'ebeera yajjudde kati kitegeeza bagenda kuddamu process y'emu gye baabadde bamaze. Bagenda kudda mu prosesi y'emu gye babadde bamaze nti ate kakati gamba bosi wo ategenda weewandiisa. Waliwo n'ababadde bagenze COVID ate mwe mwennyini mutugamba nti COVID test is valid for 10 days. Kati kitegeeza ennyonyi kuba temunatugamba nnyonyi ddi lw'egenda okujja. Kati kitegeeza nti ennyonyi lw'egenda okujja eno COVID test gye bakoze egenda kubeera invalid. Hello, sebo jebareko. Nze ndi Kadamene Omani. Mbade njagala kubuuza. Tiketi zikyaliwo oba zaaweddewo? Kubanga bosi wange abadde ayagala kunsasulira leero. Kati simanyi bambi. Bambi nasanyuka nnyo onaabo nzizeemu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi. Nkusindikiddeko ka audio akasoose kumakya. Nga mbadde nkuba ku zino enamba z'abasajja nga tebazikwata zibateekera wano okulundi ku emails nga ngezaako tebazikwata. So nfunye enamba esembyeyo omusajja amaneja ano ku banka gye batugamba tusasulireko kugundi ku office gye batugamba tusasulireko air ticket nankwata nangamba n'atuwa pulogulaamu nengamba ono bosi wange tugende. Tugenzeeyo ne tusanga nga waggala omusajja nga tumukubira atakwata. Kakati ne nziramu ne nkuba ku nnamba yoyo omutabaazi. Mukubire angambye era lwankutte okuva lwe nafuna gundi email. Ey'okukola bino byonna bi payment simanyi COVID test. Leero lwankutte angambye abantu 18 bagwayo. Naye imagine nakola test dda nga tinafuna nayo email esembayo. Nakola test mbadde nkuba nga njagala kumanya engeri gy'ayina okusasulamu kuba ebatulagira wali niya w'embeera naye tubadde tugendawo nga tebatukwata amini nga tetumusangawo gundi muntu yenna kyokka le batugamba kati mbusimanya ennyonyi yajjula dda bagenda kola process ate kati babyongeddeyo tegamba
kasasuda banzije ku sente nyingi ezagunde za test kati sikati simanyi oba tudamu ddi okutambula simanyi sina na idea yona omusajja angamubuuza kubanga nzewe nafuna gundi email nengamba bosi wange mugamba tugira tugenda kulunaku tubadde tuyungayo nga mugamba buli lunaku tugende kati leero nabyenda nsigayizaayo olunaku lumu ate deadline yali enakuperayo olukati tukitiza kutatu nawe so ne mukubira oyo omusajja era olwankutte nemugamba kati tetugenda kuddayo nga mwenda nangamba nedda enyonyi wetuba tusimanyi tufuna enyonyi endala tulina kuoganizinga lunaku lwa naye nga kitwala bulungi ki nze mmanyi abaana abasigadde basobola okubuuza enyonyi endala era mwenu piyo ne bateeka lumu kuba eyo kalantini yabwe gye bagamba kalantini ya nnaku 14 eno piriyodi yonna ku booba bakumadi 25 twala abantu mpaka ku 9 abantu baba bavuddemu ezo kalantini nga baana baabwe balina okuziri kwensi naye tusasudde buli kimu tusupeninga esente tuzunze wano ne wali simanyi.